ennaku eziyiseeko emabega ekitongole ekya United Nations baavaayo ne bafulumya lipoota namutaayika ku biki ebigenda obeerawo mu kalulu k'eggwanga erya Uganda. Okusookera ddala baalangirira nga bagamba nti akalulu k'omu ggwanga erya Uganda okusinziira ku ebyo ebibaddewo mu bululu obuyiseewo tekagenda kubeera k'amazima na bwenkanya, era awo we baasinziirira okulabula General Yoweri Kaguta Museveni aleke kukozesa ggwanga erya Uganda okunyigiriza bannayuganda okulinnyirira eddembe lyabwe awamu n'okubalemesa okuba nga balonda omukulembeze gwe baagala. Olwa lipooti bwe zityo bwambuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, kino kireetedde ensi yonna yonna okuba nga etadde eriisa ejjogi ku biki ebinaabeerawo mu kalulu k'eggwanga erya Uganda, ate okusinziira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina kya NUP eyaakamala emyaka nga kaakati 7 mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda olw'okuba yakulemberamu abo abanyigirizibwa n'akiikirira abo abaagala okuggyayo eddoboozi lyabwe balabe nga baddamu okufuna emirembe era okufuna enkyukakyuka wano mu ggwanga erya Uganda. Buli mukutu ogw'amawulire, buli kitongole ekirwanyirizi ky'eddembe ly'obuntu batadde eriisa ejjogi ku Kyagulanyi era bali mu kumuwandiikako articles awamu ne reports ez'enjawulo zibeere nga zisaasaana okwetooloola ensi yonna yonna. Wano ku mukutu ogwa Point Media UG tusobodde okutuusaako articles awamu ne reports okuva mu bannamawulire ng'aba The Telegraph wali eri mu ggwanga erya Bungereza awamu ne BBC, ne tufunayo omukutu omulala ogw'amawulire okuva ali eri mu ggwanga erya South Africa. Kaakati mu vidiyo eno ngenda kuba nkutuusaako ate interview eyakoleddwa ab'omukutu ogwa CNN nga tubuzaayo essaawa ntono nnyo tubeere nga tugenda mu kulonda akalulu ennaku z'omwezi nga 15 akanaatandika ssaawa emu ey'okumakya kabeere nga kaggwa essaawa 10 ez'olweggulo. Gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, buli kimu kyonna kyonna ogenda kuba okitegeera bulungi nnyo era ensonga obeere nga ozinnyonnyoka mu kaseera kano ak'akazigizigi munnayuganda kaalimu, obeere nga ofunamu ekyokuyiga ate obeere nga olaba kiki ekiyinza okudduko. Njagala mbeere nga nkutegeeza ekintu kino. Gwali ku Point Media UG, tulaba nti nno n'ebitongole ebyewabweru bisuubira nti wano wayinza okubeerawo olutalo. Twalabyeko embasi y'eggwanga erya Amerika nga eri mu kulabula bannansi b'Amerika abali wano mu ggwanga erya Uganda babeere beegendereza nnyo era beewalire ddala ewali ebyobufuzi. Ekyo kiri bwe kityo seera okuba nti mu ggwanga erya Uganda enkyukakyuka okubeerawo wasooka kubeerawo kuyuwa musaayi oba wasooka kubeerawo lutalo. Era si lwakuba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu waafuuka omukulembeze awo olutalo nga lubalukawo, wabula kiri ku nsonga ey'ebyo General Museveni byazze ng'ayogera. General Museveni ali on record awamu ne ku bawagizi be nga bavaayo bategeeza nti eggwanga erya Uganda erisobola kubeeramu mukulembeze atali munnamagye. Era ye General Museveni specifically n'ategeeza nti nga yajja na mmundu akapapula obupapuzi aka ballot tekasobola kubanga kamuggyako. Kakati ekintu kiri nti era lwaki wasuubirwa okubeerawo okukubagana nti singa Robert Kyagulanyi Ssentamu alangirirwa nti yawangudde gavumenti ya Mwami Museveni gye tulaba kaakati nti kyenkana eri mu kufugibwa magye, bayinza okukkiriza ekintu bwe kityo okubeerawo. Awo nno we wasibuka okutya kwonna kwonna era ekiviiriddeko eriisa ejjogi okuba nga liteekeddwa ku ggwanga erya Uganda okwetooloola ensi yonna yonna. Awatali kumala budde bulala bwonna bwonna, katubeere nga tugenda mu katambi kano weewulirire biki Robert Kyagulanyi Ssentamu by'ayogedde, ate oluvannyuma tugenda kuba tukoma wano ku mukutu buli nsonga mbeere nga ngikunnyonnyola buli kigambo obeere nga osobola ate okukifunamu amakulu nga Kyagulanyi bwe yasobodde okuba nga akyogerako. Bobi Wine joins us live now from Kampala, Uganda. Bobby, thank you so much for being with us. When you think about the fact that most Ugandans who are under the age of 40, which by the way is 75% of the population, have only ever known one president. They've only ever known Museveni as their leader. Just in terms of that and the widespread rigging that we have seen in previous Ugandan elections, the widespread voter intimidation, the fact that Museveni has such a tight grip on the institutions in your country. Talk to us about why it is important for you to run again this time. Thank you very much. It is important for us to challenge the authoritarian ruler
again and again and again until we eventually get our freedom, because not challenging him means giving up. Yes, we know that all odds are up against us, the military, the police, and all institutions of state. But also it is clear that the people of Uganda are standing firmly behind the forces of change that I am leading. So we are challenging Museveni first and foremost to remove any iota of doubt to the world, especially in the international community, and to remove all the pseudo-legitimacy that he lies the international community with. And therefore, the people of Uganda will be able to fight for their rights while the world will stand with them. That is why we're running again. In 2021, you contested the results. You talked about the fact that the results were essentially all but guaranteed. The voting was rigged. You contested the results, but obviously it didn't lead to any meaningful outcome. Talk to us about what you have learned this time around. What are some of the lessons that you learned from the last time you ran back in 2021? I remember interviewing you then. What lessons have you learned from them that you're applying now, Bobby? First and foremost, we've learned that dictators might not go with the first or second or third push, but eventually they fall if we don't give up. We have learned that we have to devise various means of communication, but most importantly, we've learned that we have to send back the responsibility to the population. In the previous election, I was under house arrest immediately after casting my ballot, which I expect the same thing now. As we speak right now, more than 730 of our colleagues are in detention. They've been arrested. Many are abducted and are missing. Some have been killed, but we are pushing on. But again, this time, we don't anchor it on an individual. We don't anchor it on myself. Yes, I'm the presidential candidate. Yes, I'm the leader. But we have tasked the people of Uganda to take charge of the campaign, to take charge of the voting, of the vote protection, but most importantly, in case Museveni rigs the election, like all signs are showing, the people of Uganda must rise up and demand for their victory. What message do you have for young Ugandans who feel disillusioned about politics? I mean, we've seen in neighboring Tanzania, for example, just a few months ago, that election was also widely contested, and there was a massive crackdown as well on opposition voices as well. Just talk to us about how young Ugandans who feel disillusioned about politics, who feel that this time the vote is all but certain and that it is rigged, how do they stand up for peaceful and democratic change in your country? To the young Ugandans, we've constantly told them that democracy works, but democracy only works when people stand firm and defend it. Therefore, we would have opted for violent means, but we don't believe in violence. Violence has never gotten nations anywhere. We believe in voting firmly and outstandingly many, and then defend that election, defend that victory. We've called upon the people of Uganda to exercise their constitutional right. Our constitution, Article 29, provides that the people of Uganda can peacefully, unarmed, protest any wrongdoing. And that is what we're calling upon the people of Uganda in case General Museveni rigs the election this time. Obviously, campaigning, Bobby, is very different from governing. Just in terms of your plans, I mean, what can you share with us if you ever were to reach the top job in Uganda? What can you share about your plans in terms of tackling the economic hardship that has plagued the young people of Uganda, in terms of tackling corruption, which is obviously a massive issue as well, in terms of uniting Ugandans across ethnic lines? What would be your priority, Bobby, from day one? Thank you. The issue of leading our country is not a matter of if, it is a matter of when, because we are confident. We've seen that all across the country, and we are sure that the people of Uganda will entrust the next generation with the leadership. Back in the day, our problems were three: ignorance, disease, and poverty. But now our problem can squarely be circled into one: corruption, massive corruption, which has been institutionalized, which has been turned into a currency and as a way of living and a way of staying in power. We want to crack down on that corruption when we take power. But most importantly, we also want to re-empower the institutions of state.
and end the state capture, ensure that the judiciary and the legislature are independent and can check the executive. That way, we will be able to stop the one-man rule and have knowledgeable, talented, and able people to bring minds together and lead our country ahead. Bobi Wine, live for us there. Thank you. Thank you so much for joining us again ahead of the elections in your country. Oyo nno ye mukulembeze w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe nkutegeezezza olw'ensonga ey'okuba nga yakiikirira era yalwanirira bannayuganda ababoyaana okufuna enkyukakyuka okuva mu bukulembeze bwa Gen. Yoweri Kaguta Museveni obamazeeko emyaka egiwererako ddala 40. Emikutu egy'amawulire si mu ggwanga lya Uganda wokka, si ku ssemazinga wa Africa, wabula okwetooloola ensi yonna yonna gimutaddeko eriiso ejjogi. Era twalabye nako ekitongole ekya UN nga kivaayo okutegeeza nti Kyagulanyi okuwangula mu lipooti yaabwe gye baafulumizza, Kyagulanyi okuwangula waneeno mu ggwanga erya Uganda ebeera wini y'amaanyi nnyo, kuba kuwangula kw'amaanyi eri demokrasiya, si mu ggwanga lya Uganda, si ku ssemazinga wa Africa wokka, wabula okwetooloola ensi yonna yonna, era okuzzaamu amaanyi n'amawanga amalala agalwana okuva wansi w'obukulembeze obwa nnakyemalira. Ekyo nno kitegeeza nti ekirooto Robert Kyagulanyi Ssentamu kyakutte kinene n'okusinga ye, kinene n'okusinga eggwanga erya Uganda, kinene n'okusinga ssemazinga wa Africa, era kya nsi yonna yonna. Kyova olaba amawulire, emikutu egy'enjawulo awamu n'ebitongole n'okuli ebirwanyizi by'eddembe ly'obuntu batadde essuubi mu ye. Kakati nga bw'okimanyi bulungi nnyo oba nga bwe nnyinza okukikujjukiza, gwali ku Point Media UG, Kyagulanyi guno si gwe mulundi gwe ogusooka okuba nga yeesimbawo. Mu interview n'abadde Daily Telegraph yategeezezza nti n'omulundi guno era si mwangu nga ogwasooka ogwa 2021, wabula n'ategeeza nti yasuubiza ye ne mukyala we okusinziira ku butya bannayuganda ebabaagadde era na butya ebabawagidde babeere nga beewaayo nga ssaddaaka. Wabula twategeddeko era mu interview y'emu eya The Telegraph nti Kyagulanyi oluvannyuma lw'okuba nga mu kalulu k'omwaka gwa 2021 teyalangirirwa ng'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda newankubadde yakkiriza nti akalulu ako yakawangula, kyamufuukira kizibu nnyo okuddamu okusalawo nti kaakati yeesimbe, wabula kasita yakisalawo bw'atyo n'ajja ng'amaliridde. Kati ku mukutu ogwa CNN abuuziddwa lwaki kikulu okuba nga addamu okwesimbawo, Kyagulanyi agamba nti okusookera ddala omuntu yenna alina right okulwanirira eddembe lye. Ekyo nno mwekiri ne mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda. Omuntu yenna okulwanirira eddembe lye eri ayina kumukomako. Era agamba nti kikulu okuddamu okwesimbawo olw'ensonga nti alina okukuuma bannayuganda. Balina okukuuma bannayuganda nga balina essuubi era tebajja kupowa mu buli ngeri yonna yonna. Wabula ensonga eno eddako y'enkulu era giwulirize. Kyagulanyi agamba nti ali mu kuddamu okwesimbawo okuggyawo okubuusabuusa kwonna kwonna okuyinza okubeera mu bannayuganda, si be bokka wabula ne international community. Okumala ebbanga Kyagulanyi avuddeyo okutegeeza nti international community be bamu ku abo abeekobaana ne Mwami Museveni olw'ensonga nti bongera okuvujjirira gavumenti ye newankubadde alinnyirira eddembe ly'abantu wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati Kyagulanyi agamba nti ali mu kuddamu okwesimbawo abeere nga aggyawo dawuti yonna yonna okubuusabuusa okuva mu international community kiki ekituufu ekiri wano mu ggwanga erya Uganda, era aggyewo ne legitimacy abazungu bano gye balabiramu gavumenti ya Mwami Museveni okuba nti gavumenti y'abantu era etambulira ku demokrasiya. Kyagulanyi agamba nti ekyayagala akijje ne mu international community balekeraawo okukiraba, era Mwami Museveni batandike okumuyisa nga omukulembeze atali mutuufu wano mu ggwanga erya Uganda. Ekibuuzo ekirala Robert Kyagulanyi Ssentamu kyabuuziddwa
kiri nti ku mulundi guno oluvannyuma lw'okwesimbawo mu kalulu k'omwaka gwa 2021 n'atasobola kulangirirwa, kiki kye yakyusizzaamu era ki ekiyinza okumuviirako okuba nga aggyako gavumenti ya Mwami Museveni? Kyagulanyi agamba nti newankubadde edda enkola eya demokulasiya etera okutwala ekiseera okuwangula, newankubadde bannakyemalira bayinza obutavaako ng'obasindiikiriza omulundi ogusooka, ogwokubiri oba ogwokusatu, wabula ebyafaayo biraga nti ne bannakyemalira nabo bamala ne bapondooka era bwe batyo obukulembeze bwabwe ne buseebengerera. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi agamba nti ekyo kyakuyigirako era kye kipya oba kye kimu ku bipya by'alina, nti ky'alina okukola kwongera kuteekako kazito kubanga si nti gavumenti ya nnakyemalira egenda kubeerako lubeerera. Wabula ekirala Kyagulanyi agamba nti ekyenjawulo kye bakoze ennyo ku mulundi guno ekyokuba nga tebaagala kuyimirizaawo struggle eno oba lulwana luno ku muntu omu, nti ye nga omukulembeze, ye nga presidential candidate, ye nga president wa NUP nedda. Wabula ku mulundi guno olutabaalo luno bali mu kuluteeka ne ku bibegabega bya buli munnayuganda. Era Kyagulanyi annyonnyola ng'agamba nti kyova olaba ku mulundi guno eno yakubiriza bannayuganda okukwata national flag so si bifaananyi bye, kubanga okununula eggwanga lino tekuli ku ye ng'omuntu. Ideas ye azikulemberamu bukulembezi, wabula buli munnayuganda alina okuba nga alina obuvunaanyizibwa obugenda mu maaso okuba nti ate balwanirira eggwanga lyabwe. N'olw'ensonga eyo Kyagulanyi n'ategeeza nti embeera eno eriwo kaakati buli munnayuganda alina okugyenyigiramu. Mu kaseera kano nga nkuguddemu katono nnyo okujja ku interview ya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi nga tanneetaba mu byabufuzi by'eggwanga erya Uganda, bavubuka bangi nnyo abaali beesuulirayo ogwa naggamba. Wabula okusinziira ku ndabika y'ebintu ssaawa zino, ekyo ekyalabwako mu kalulu k'omwaka gwa 2021 ne mu campaign trail zino, kyeraga lwatu nti Kyagulanyi asobodde okuinsipayaringa, asobodde okuteeka essuubi era okusikiriza abavubuka bangi nnyo okuba nga kaakati bafaayo ku by'obufuzi byabwe. Kyagulanyi agamba nti ku mulundi guno abavubuka tebaagala bakome kufaayo bufi, wabula ensonga babeere nga bazeenyigiramu. Ensonga endala Kyagulanyi gy'agamba, agamba nti ku mulundi guno Mwami Yoweri Kaguta Museveni singa anyaga akalulu nga we kiri mu kulabika ng'obubonero bonna we bulaga. Jjukira nti nno Kyagulanyi ku mukutu gwe ogwa X awamu ne Facebook awamu n'emikutu emirala egya NUP bavuddeyo okwemulugunya n'okulaga obukodyo awamu ne schemes ez'enjawulo gavumenti z'eri mu kuteekateeka okubulankanya akalulu era okukakyusakyusa. Kakati Kyagulanyi agamba nti ku mulundi guno singa Mwami Museveni akwata mu kalulu k'abantu, bannayuganda bonna balina okusitukiramu babeere nga babanja obuwanguzi bwabwe. Ku luno tebeetuulako nga we gwali mu kalulu k'omwaka gwa 2021, newankubadde mu mwaka guli Kyagulanyi ayinza okuteekebwa under house arrest nga bwe kyali. Kyagulanyi agamba nti bannayuganda balina okusitukiramu, balina okwebeereramu, babeere nga babanja obuwanguzi bwabwe. Ekyo nno kituleeta ku nsonga eya protest vote ey'okubanga ku mulundi guno Kyagulanyi nga bw'ayogedde mu interview awo yasazeewo bannayuganda nabo beenyigire mu kalulu kaabwe, kanoonye, kalonde ate mu bungi kabeere kazibu ka kubba. We bamala okukalonda bakakuume basigalewo nga ssemateeka w'alambika nti kasita omala okulonda okuva w'olondedde osobola okuyimirira meters 2 n'obeera nga tomenye etteeka lyonna. Ate singa kakwatibwamu bakalwanirire. Protest vote
Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'atambuliddeko awamu n'okukozesa Uganda flag bye bimu ku ebyo by'ategeeza nti byaleese ebipya okulaga nti olutabaalo luno taluliimu lwokka, si lwa muntu ssekinnoomu, wabula buli munnayuganda alina okuba nga ate afaayo okumanya kiki ekiriwo. Kyagulanyi abuuziddwa ku interview ye ya CNN, bannayuganda bayinza batya okuvaayo ne babeera nga bateeka ekigere kyabwe wansi ne bagaana okunyigirizibwa, wabula ne babanja ate mu mirembe era mu nkola eya demokrasiya enkyukakyuka. Kubanga tulabye nga abantu bangi nnyo beesuulirayo gwa Naggamba nga bategeeza nti akalulu baakabba dda oba tewaliiwo busobozi bwonna bwonna nti Kyagulanyi ajja kuba awangula. Kaakati Kyagulanyi abuuziddwa nti ekyo kikyuka kitya okuva mu bannayuganda. Wuliriza bw'ati Kyagulanyi bw'azzeemu, agamba nti enkola eya demokrasiya ekola, wabula ekola nga abatuuze b'eggwanga, nga bannansi b'eggwanga bavuddeyo ne basitandinga faamu era ne balwanirira demokrasiya mu ggwanga lyabwe. Mu bufunze Kyagulanyi agamba okwesuulirayo ogwa Naggamba n'ogamba nti tojja kulonda olw'okuba osuubira nti akalulu kabbiddwa dda, ekyo kye kiri mu kkosa eggwanga lino, wabula abakubiriza babeere nga basitandinga faamu, bayimirirewo okukakasa nti nno balwanirira enkola eno eya demokrasiya. Kyagulanyi agamba n'okugamba nti bo ng'ab'ekibiina kya NUP, ate kino ng'azze nga akyogera enfunda eziwererako ddala, bo ng'ab'ekibiina kya NUP tebaagalirako ddala kwetaba mu nkola ya violence, tebaagala kukozesa kavuyo, tebaagala kulwana, tebaagala kukozesa kintu kyonna kyonna kiyinza kuviiramu bantu kutuusibwako bulabe. Naye ate agamba nti abantu balina okukozesa eddembe lyabwe ng'eribaweebwa mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda, beexercisinga right yaabwe ey'okuprotestinga kasita batakwata mmundu oba bissi byonna, wabula beekalakaase mu mirembe singa akalulu kaabwe kakwatibwamu era nga bwe guzzenga gukolebwa. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, obubaka buno Kyagulanyi bw'ali mu kwogerako nga bwesigamya ku ssemateeka w'eggwanga erya Uganda, era nga bw'okiwulidde ng'ali ku mukutu ogwa CNN mu katambi ako, bagambye bannayuganda kuvaayo kwekalakaasa na kuttiŋŋana. Nedda, abategeezezza nti bakozese rayiti yaabwe gye balina mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda, babeere nga bavaayo okwekalakaasa mu mirembe, balwanirire demokrasiya waabwe, basitandinge faamu okulaba nga demokrasiya oyo addamu okubataasa. Ekibuuzo ekisembyeyo, Kyagulanyi abuuziddwa biki by'ajja okukola singa anaasobola okufuuka omukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda, singa if interviewer ekyo kyamubuuza, wabula Kyagulanyi agamba nti mu kusookera ddala ekibuuzo si kya singa afuuka omukulembeze, ekibuuzo kya ddi lw'anaafuuka omukulembeze, when he will be president, ddi w'anaafuuka omukulembeze, olw'ensonga nti mu kukalaga okwetooloola eggwanga erya Uganda ng'awenja akalulu, yagamba nti alabye okubuyaana kw'Abannayuganda abaagala enkyukakyuka, alabye obuwagizi okuva mu Bannayuganda abaagala ensonga eno ebeere nga ekyusibwamuuko. Mu zimu ku interviews ze ngenda okuba nga nkuwako mu maaso awo okuva ku mukutu ogwa BBC, Kyagulanyi yavuddeyo ng'ategeeza ng'agamba nti okusinziira ku ekyo ky'alabyeko mu campaign trail eno, akkiriza nti singa akalulu kano akabeera k'amazima na bwenkanya, ajja kuba akawuuta buva n'ebitundu 80 ku buli 100 obululu obunaaba bukubiddwa. Jjukira nti nno okulangirira ku ky'obukulembeze
olina kuba ng'ofunye ebitundu ekitono nnyo 5 ku buli 100 ku bubululu obuba bukubiddwa. Wabula Kyagulanyi agamba nti akalulu kano we kanaabeera k'amazima na bwenkanya. Ekisookera ddala singa yafuuka dda omukulembeze, wabula ku mulundi guno okusinziira ku kyalabyeko ebitundu 80 ku buli 100 bibye. Kaakati wano eno mu interview ya CNN Kyagulanyi atugamba nti okusinziira ku buwagizi bw'alabyeko obukulembeze agenda kuba abufuna bulungi nnyo. Kyagulanyi ategeezezza bw'anaafuuka omukulembeze ku bizibu ebiriwo wano mu ggwanga erya Uganda kino kyagenda okukola, kubanga ekizibu kyenkana kiringa kimu okwawukanako ne mu biseera ebikadde. Kyagulanyi agamba mu biseera ebikadde walingawo ignorance, obutamanya, disease, endwadde awamu ne poverty, obwavu, by'ebizibu ebyalinga bisumbwa Bannayuganda. Wabula mu kaseera kano Kyagulanyi agamba nti ekigaanye eggwanga erya Uganda okugenda mu maaso, okukulaakulana, okubaako n'ebirungi Bannayuganda bye basobola okweyagaliramu, bwe bulyake, corruption, amalyansimbi. Kyagulanyi agamba nti corruption eno eyingidde mu bitongole byonna ebya gavumenti n'ebisensera, okubanga bikyalina kye bisobola kukola kutwala ggwanga lya Uganda maaso. Wabula ng'afuuse omukulembeze, ekyo kyajja okusooka okukolerako ddala okukakasa nti kaakati enkulaakulana esobola okubeerawo. Ensonga esembyeyo Kyagulanyi gy'ayogeddeko, agamba nti amaanyi ag'executive galina okukendeezebwa, amaanyi g'omukulembeze galina okukendeezebwa. Kino eno akyogedde ku nkuŋŋaana z'akoze mu kunoonya akalulu, akyogedde mu interviews ez'enjawulo zazze ng'akola bukyanga yeegatta mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Saawa zino tulaba nti nno General Yoweri Kaguta Museveni tewaliiwo kitongole n'ekimu n'ebyo ebiri mu ssemateeka w'eggwanga lya Uganda bisobola kumugambako. Wabula Kyagulanyi agamba nti ebitongole bino birina okuddamu okuweebwa amaanyi gaabyo, ate aga-executive gabeere nga gakendeezebwa. Ebitongole okuli ekya judiciary, eky'abalamuzi, nga basobola okukoma n'okugamba ku mukulembeze w'eggwanga, ekitongole ekya legislature ekibaga amateeka omuli palamenti, nakyo kibeere nga kisobola okukoma era ne kugamba mu mukulembeze w'eggwanga. Awo nno enkola eya demokrasiya ebeere nga esobola bulungi nnyo okuddamu okukola. Ebigambo ebyo bye bivudde mu interview ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, era bw'atyo bw'alambise ku butya bw'agenda okutereeza eggwanga lino erya Uganda na butya ensonga bw'anaasobola okuba nga te azongera mu maaso. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo, mwebalire ddala okwekumira ku mukutu, kambagalize olunaku olulungi era mweraba.